Alright, nze wa Sir Emmanuel, mujeba liko je mkwasaganya nsubira muri bulungi. Namboze nkulamusiza sigamba beti wewe ngamba namboze Robin owe Dubai. Kati jambo webale kyo kosaganya jona jona nsubira oli bulungi. Okay, katandikira ko kunsonga za Sheila Kashumba. Sichitegere naku zino kiki ekiri ku social media. Social media kuto omuliro. Abantu bavumagana ku social media kuno. Abantu balangira bannabwe ebigambo biri na biri. Sheila Kashumba zize ku live na amalaka eddakiika 33. Naye eddakiika 33 abiri mu musanvu ku zo azimazeeko ng'avuma omu ku mikwano gye tumanya gisinga Kasuku. Luno ta oluvaawa. Omukulu ono alangidde Kasuku ebigambo byonna by'omanyi. N'amulangira obunaku, n'amulangira obwavu, n'amulangira obutaba na sente zirya mmere ya kusera okumanya ng'ono omwana avuma. Alangide Kasuku n'amugamba nti okumanya mwavu he can't even afford okulya emmere ku Serena Hotel. Okusinziira ku Sheila Kashumba atugambye ne Kasuku yasooka okulya emmere ku Serena zaali sente ze. Agamba akoye Kasuku okubanga buli wamusanga ye ne boyfriend we amusaba yo akasente mpa ezike n'afuka mpa ezike. N'amulangira okubanga buli wabasanga mu gavana ebisente tulenga tudigirira ng'afuba okulaba nti yekukutiriza ku mmeeza ya God's plan nga Kasuku atuula naye ng'atuula kukola ki kuleebeeta mwenge. Bibadde ebigambo bya Sheila Kashumba si byanga bikoledde ku live. N'alangira Kasuku obwavu n'amugamba nti omusajja omukulu osabirize otya omwana omuto nga Sheila Kashumba. N'atakomwoko n'alangira Kasuku ebigambo ebirabitirivu nnyo n'amugamba nga ye bwe yazaalibwa mu famire engagga bw'alina ssente. N'agamba Kasuku nti okumanya mwavu tasoba nakuwerera baana mu nasale sukuulu Sheila Kashumba gye yasomera. Ne ngamba Sheila ate kati ng'oli nyerevu ensonga ng'ozitabudde. N'abavuma n'abalangira ensonga zivudde wa? Otawula avudde ku cyberbullying, ensonga za cyberbullying zifuze cyberbullying. Jukira Sheila Kashumba yatandika ekikwekweto kino eky'okuvumagana ku internet ng'agezaako mbu kirwanyisa ng'agamba tayagala bantu baddemu kuvuola bannaabwe. Otawo nonona lwava ku Tina Fierce oli wa Band Scoop Scoop. Oluvannyuma era amazina amuwangula kuba Tina Fierce shared suspended ne ku TV nazo kawumuzibwamuko tetumanyi oba nadda katubirindemu ebyo. Bwatyo omu ku mikwano gy'abadde nga mbeererawo ennyo era buli Sheila abadde nga akola emivuyo Kasuku abadde nga ateekawo omugongo era abadde nga amuwoleriza on several occasions. This time around Kasuku yaganye okuwolereza Sheila Kashumba era Kasuku yabadde nnyo ku saidi ya Tina Fierce ne ku saidi ya Ibrahim Mukasa. Otwa olubalirira lwa mirundi ebiri Ibrahim versus Jasmine Tina Fierce versus Sheila Kashumba. Twagenze okumaliza nga Ibrahim bamufukamiza nga bamuwangule ne yeetonda. Nga ne Sheila Kashumba wanguliddeko Tina Fierce kitegeeza basosolaiti n'abayimbi bawangudde ba TV presenter mu nsonga zino. Ekintu ekitasanyusiza ba TV presenters ab'enjawulo zaako n'omu ku mbuya de Kasuku eyalumbye Sheila Kashumba n'amugamba she has no moral authority okwogera ku bintu bya cyberbullying nga ye n'ekitaba siba bavumwana abantu. Zibadde sanga bbiri Kashumba na, I mean Sheila Kasuku n'akyalako ku program ya Sabula Uncut nayo nga nakkaatiriza ku nsonga za Sheila nga batene authority okwogera ku bintu bya cyberbullying. Ha! Sheila otegedde nti Kasuku ali ku TV live alabeka n'okumulaba abadde amulaba. N'amutandikirawo ku live eya Facebook ebaddeko abantu 135 mwensembedde okubeerako. N'alyoka olobola oli n'amulangira obwavu obunaku obukulu obukadde buli kimu n'amugamba yandibadde ng'ava ne ku TV n'alekera abaana bato okubanga bakoze buli kye bakoze muganda wange ne ngamba y'ono bulijjo omukwano ne ŋŋanda avumye omuntu n'amutabukira. I couldn't believe nti Sheila ayinza okuviira Kasuku mu mbeera. Naye ensonga zino why ensonga z'abajenero ziba z'abajenero. Katulinde Kasuku ku mande ku makyawo ku Spark. Onoluwulira luno simanyi oba lunaggwa nze bwaswe Emmanuel.